Agalidwa polisi ya Kalungu kubyoko chomwana ye Paulo Kasendo mtuzo ye salama mkampala chukanga inana makeru sangu mkalungu. Agudwa kumsangu kutiginya waya za masanyalazi ngataka inako kukuna vaka kabenje komuliro. Ogokezo mwana pisi na vukanyo miaka mnana na wambu kolususu. Inawo mwana ndonga ya aniti nakamia mkajoje William Musoka Gambi ya tinavu Kenya. Asuma mchivine choku vili kusumila Living Hope Nasa na Premier School ya Rusango. Ndiro mwana wazirisi okumaye saa satu mkama na zabibie. Gawali sasa anyawa wana wibaiti wila mkubwa. Ya wako kuzibu watu. Kasendo ku polisi akiriza nti akabenje kugwawo yabadde wanika antena ya TV chokanga tamanyi ngeri mwana jia kutekuwaya okujja ko kweka nganga bamuyita ntato mwana wa bandi kubanga zinali simulabi na kwata ewaya ya antena kati oba yasika waya ngenda ku masanyalaze oba yakola ki oba pewe yafuwa waya naye bakitabire ekyo kumusango guli yetaddeyo ki yetaddeyo uti agama nti yaudewo mwana gwatamanyi bazadde be namulusa mu ddwaliro nge na basawo gye bamutegereza nti akyali mulamu ne batandikirawo kumujjanjaba bwe namulaba ne mpumuza omutiyi gwange wansi ne musitwali mutwala mu ddwaliro. Nyina w'omwana agamba nti ngatuse mu ddwaliro bw'alabye embeera y'omwana we yeekengedde Kasendwa ng'ayagala okudduka era kyavudde atumya ku poliisi emuddukidde n'agalirwa. Era n'angamba dduka mangu nnyo mu poliisi mu ripooti nange ngenda ku poliisi. Kasendwa ne muganda yabategeereza nti ekyokujjanjabisomwa nti bakirina mbuzibu wabula abazadde b'omwana ono yabalemesezza era ne babateerawo obukwakuliza obususe. Ekyokujjanjaba tetukigayaaliridde. Mugenda kukanya ne nannyini mwana namuyisa gye wano mu woofiisi. Yawoza taata ne tumugamba tola 10,000 tutandikireko. Abantu bo ne bagamba mbu tebalina ssente. Kyokka nnyina w'omwana ategeeza nti amusanyalaze olwakubye Nabukenya ate ne mukulu we Sanayiga olukitegeddeko pulesa ne zimukuba naye nazirika bombi nga bali ku kitanda. Ne yeekanga pulesa ne mukuba. Dr. Peter Kizza Kagola janja wa mwana n'agamba nti omuliro gwa mwokeza okuva kutyankalana kwa masanyalaze gwefaananyizaako n'ogwo ogwaladdu. Agambye nti ekyayambye omwana gwa mwokeza kusinga lususu era nga tatandise okuba ku mato. Era omusanyalaze gambeera kumpi nga bw'olaba nti paasi gapaasi gavaamu omuliro kigamba lightning n'ekika ky'amasanyalaze. Senabuli abagala aina yakusakidde gule eno ku lwabukedde TV.